Normally we have to explain. But this time we are gonna declare the word upon your life to be that lady the word speaks about. Tugenda kulangirira ekigambo kupia. Abeera omukyala bwe tusomako mu kigambo naffe tubeere abalamu abatadde eri kulaba hafol oba obubi bwe naye nga tubeere abo abamwogeramu ekigambo okumuzimba n'okumwongera yongera mu maka ge kubanga Yesu Kristo lwe lwazi era ennyumba ezimbiddwa ku lwazi temenyeka omuyaga ne bwe gukunta gutya it is standing and firm. Praise Jesus, somebody. So the scripture yatumuweereza nga banyinaze abalungi. Meanwhile, nza asembayo obutoko bano bonna soke tubawumbire kaba. Tukwagala nnyo so tukuweereza Zabbuli 31 ojja tandikira ku lunyiriri olw'ekkumi. In English, Proverbs 31. Psalms. Engelo. Monsonywe. Muluganda engelo asatumwemu. English, Proverbs 31. From verse 10. It's eyogela kumuchala nembala irumuchala omfungo. Bino bimuli na biyakulia dia. You have a beautiful skin. Keep working on that. It speaks of a woman who wakes up early, that's not kind of value. You prepare your home, love your husband, use the word of God to direct you, keep smiling always, even when we're in your face, dear. Sigala ngo mwenye ngo senyuka oya niliza abantu nebo ulina nga tukujude mumaso go. It speaks of a woman, she brings him good and not evil all the days of her life. She obtains wool. She is pleased to work with her.